Mawulire si malungi agava e Saudi Arabia egalaga nti omuyimbi Fiki Gaza akwatiddwa. Mbaniriza mwena mwena abali ku NCK TV mwe bali kubanga mulina ffe mwe bali kutambula naffe. Kigenda gitya? Gitambudde gitya? Katusuubire nti buli kimu kitambudde bulungi ate nga nammwe gye muli bulungi. Ali eta na subscribinga ke kaseera okubanga osubscribinga ku channel yaffe. Ringing that notification bell, sharing, liking, sakono kubanga uleka comment yo. Ebisigadde byonna byonna buterevo kugamba kimonti gwetula kalira nywera mbenga ngakuwa. Omuyimbi amanyiddwa nga Shafik Dangote. Ako ge manyaga matufu ag'obuzaale naye nga amanya gakola sente ku stage amanyiddwa nga Fiki Gaza. Ono gyavuddeko yabitadde megere n'abanga yesoga e Saudi Arabia okubanga akuba abadigize omuziki naye gye bigweredde essaawa na mawulire ge tufunye nti akwatiddwa. Era ndaba nga abantu bagamba nti mumusabire nnyo, tetumanyi kikikyo ekivuddeko okubanga bamukwata naye amawulire agavaayo si malungi. Kigambibwa mbu akwatiddwa nga yakatuuka Jeddah. Abategeera ebibuga ebyo abali esaidi zeeyo mwa abasobola okubanga mtu explainingira bulungi. Mbunno akwatiddwa ne gurupu y'abawala abatambula nabo. Alina abawala bangi abatera okubanga atambula nabo era nti bonna bonna essaawa eno we twogerera batemeza mabegawo emitayimbwa naye nga simanyi nsonga ki oba ki. Ate nno tebakomyawo amawulire amala galiyo galaga nti mbu abantu abamu bamenyesemenyesa amagulu. Mbu bano babadde bagezaako okubanga badduka poliisi ng'ebagoba. Gurupu yennyini eya Fiki Gaza oba Fiki Gaza gurupu, abo bonna bamenyesa amagulu bamu ku gurupu ya Fiki Gaza nga bwe babadde abasinga babakutte ye n'abawala naye nti abamu babadde badduka nga badduka ku poliisi mbu ne bamenyeka amagulu. Awo nno simanyi kati abamenyesemenyesa amagulu bali luddawa oba nabo poliisi ebakutte bali mu kadukulu. Awo simanyi n'ensonga lwaki Fiki Gaza akwatiddwa nayo sigimanyi. Era ndowooza tujja kubanga tukola ki tugitegeera mu maaso awo kubanga abali esaidi zeeyo ndowooza n'eyamutuute ndowooza be balina okubanga bavaayo abanga babuulira abannayuganda kikyo ekyaviiriddeko omuyimbi Shafiki Dangote naye nga abasinga obungi gwe mumanyi nga Fiki Gaza okubanga wakwatibwa. Yo nno abantu abamu batandise okugamba nti sitanti oba mujjukirako waliwo omuyimbi omulala yali Bin Gata naye yagendako eyo saidi zeeyo oba yali Dubai naye ne bavaayo ne batugamba nti akwatiddwa. Abantu ne batugamba ebadde sitanti biki biki ebintu bingi ebyayogerwa naye ate twagenda okulaba we yavaayo n'agamba mpugali mazima mbu yali akwatiddwa. Naye ebya Fiki Gaza nabyo si birungi essaawa ya kakati eyo Saudi Arabia tetumanyi oba binagwa bitya oba binakominkiriza bitya naye ate nga n'ensonga lwaki akwatiddwa naye tulina okubanga tutegeera era tujja kubanga tugimanya era tujja kubanga tugibatuusaako kubanga abali abali ku ground bebavuddeyo ne babanga bakola ki ne babanga baleeta amawulire gano ne babanga baga breaking nti akwatiddwa. Ambu abadde wa performing eyo Jeddah gy'abadde alaga era mbu gy'abadde atuuse oluvannyuma kye simanyi oba abadde ayitamu ku street awo simanyi oba bamwekengedde awo simanyi. Anti jukire saidi zeeyo ye Saudi Arabia bwe batuuka ku kintu ky'enjaga sibagambye nti aginywa munkwate bulungi, sibagambye nti abadde n'enjaga mumpulize bulungi, ngambye nti bo bekengera nnyo ebintu by'enjaga ye Saudi Arabia tebali so strict bali strict nnyo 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 nnyo. So simanyi tetumanyi naye nga amawulire agavaayo si malungi
era ndabye wana abantu ndabye kwa wawa abantu nga bagamba bambi musabire nnyo fiki Gaza naye nga tetumanyi ensonga lwaki bamukutte ne gulupu y'abawala abatambula nabo lwaki babakutte oba waliwo eteeka libamenye tomanya anti omanyi sometimes oba ng'ogenze mu country mpya waliwo ebintu bimu oluusi oba tobimanyi ogenda okwekanga ate nga okoleddemu ensobi so tetumanyi ekibaddewo naye nga tulina okukkiriza nti promote yamutuute n'abali yeeyo ndowooza be banaavaayo kubanga babuulira bannayuganda ekigenda mu maaso oba kiwaani era nakyo ndowooza tujja kuba nga tukitegeera mu maaso awo naye nga bambi amawulire agaliyo si malungi ag'omuyimbi omuto oba upcoming artist nono abasinga tebaagala kintu ekyo ky'okubayita upcoming naye nga nze naawe nsuubira nti akyali muyimbi muto agezaako okuba nga yeezimba agezaako n'okuba nga azimba linnya lye atasobola okuba nga naye abeera watutumu naye mawulire mabi nnyo katusabe nti Mukama Katonda anaakwatako asobole okuba nga emisango gino tetumanyi misango ki ebyo nno bye bikyatusoberedde ddala kubanga tetumanyi musango ki gwazizza ogwamukwasizza oba ogumukwasizza ne gulupu ye yonna nga bwe batambula nga bwe batugambye so byonna nga bwe bitambula nze mbagamba kimu nti katubeere bakakamu tujja kubanga tugaba tusaakaawo mu maaso awo tutegeerere ddala kiki kyo ekigenze mu maaso Fiki Gaza akoze ki abawala batambula nabo bakoze ki ku street wano aba bamenyesa amagulu bali ludda wa kubanga batugambye nti abamu bamenyesa amagulu nga bagezaako kubanga poliisi ebagoba ekitegeeza dduka yabadde ku mimwa gy'abantu ekitegeeza babadde mu kubanga beegoba nga asingako emisinde oyo asurvivinga simanyi nnyo naye jjukira mwoddukira ensisi yo oba tomanyi makubo ne bw'oba ng'oli mwana wa geto otya naye nga gy'oddukira ensisi yo oba tomanyi bupanyapanya we buli nti nnaddukira wano na wano nensobola okuba nga nsimatuka so amawulire mikwano gyaffe agaveeyo si malungi omuyimbi w'eggwanga Fiki Gaza kaweddemu mbuye kaweddemu dda era yakwatiddwa essaawa eno we twogerera atemeza mabega w'emitayimbwa so ndowooza kati awo abaamututte be balina okuba nga bakola buli kimu ekisoboka okulabika nga ateebwa naye ensonga kyekikulu nnyo tetunaba kuba nga tutegeera tetunaba kuba nga tumanya yazizza gwaki gulupu gy'abadde nayo ekoze ki naye nga munnange bibyo bye nsobola okuba nga nkutuusaako kugamba kimu nti tebwerabira kubanga osubscribing omukutu guli gumu gwokka NCK TV wali atana subscribinga ke kaseera subscribinga ringinga that notification bell osharinga olikinge saako n'okuba nga oleka comment yo ebisigadde butereevu tukomawo nago temuvaawo.